Aba kulembeze na aba mtuwa benja ulu abateleka wa mvina vivaita investment groups nga uliwa mne chibine chibagata ya investment clubs association of Uganda batu dekoteli ya imperial kutumia mpenda kungiri kwe kula kunengaba ita mvina vyabwe omgenyo mkulu abateleka tikiru wa Uganda Charles Peter Mayiga nga susi na kupa itiwa mbituwa isi mnadala okusomuzi wa mbangi ili mwako mne chitondo kuhine chizivu chama tanka na jekulimwe nakuzi abantu bamanyi ensi eno efaanana etya era mubiwulira lunaku nga babyogera ensi etusobedde ensi erimu ebisoomooza bingi naye ekyo kireme kutumala musuubi akubiriza abakulembeze mu investment clubs okuba beerufu n'ensimbi za memba nga kino kibawo obwesigwa mu bukulembeze bwabwe abakulembeze abeesimbu be basobola okututuusa ku ntikko tubawa ensimbi zaffe n'ebikozesebwa byaffe n'ababikozesa bulungi olw'obulungi bwaffe ffenna ayongedde n'asaba otanuliranga abantu abatunnabagaga ola okufuba okulaba nga bafuna ennambi y'abantu abanene tweyambuse obungi bw'abantu nga tukuŋŋaanya ensimbi n'ebikola tuleme kwesigama ku bantu ab'olubatu tebe tulabanga abagagga kuŋŋaanya bonna twekolemu omulimu tuyinza okugenda mu maaso sente bw'ekibiina kigata investment clubs mu ggwanga danstan musulu ategeeza nti bafunyemu nnyo kubanga basomeseddwa ebintu ebirako omuli okuba beerufu n'obuto ogw'omumanyi wakati mu kusomoozebwa obuzibu bw'oba ofunyeemu ng'okola ekintu tebukujja ku mulamwa n'agamba nti omuntu yenna bw'oba ng'otandisa ekintu olina okusigala ku mulamwa olemera ku nsonga abantu ne baboogera oba ekintu kyonna bwe kibaawo byobadde okola tobivaako naye osigala ku nsonga y'ensonga endala nze gyenjizeemu oluvanyuma katikkiro agabidde abantu ab'enjawulo ebirabo nga naye aweereddwa ekirabo mbadde ntofaali okuva mu kipiina wamu n'okumwebaza okuwaayo obudde okubasomesa joseph setimba yakusakidde guli eno ku lwabukedde tv 1